Nkwaniriza nnyo mu ssuula yaffe ey'olwaleero, ensisinkano teba ya lumu, ey'ekkumi n'omunaana mu katabo kaffe Singa Obadde Ggwe. Ekitundu ekyayita mu ssuula era eyayita ey'ekkumi n'omusanvu Nsoberwekane mu kibira, tujjukira nti munnaffe Lucky ne Sitenda baali basazeewo okusisinkana era ng'ensisinkano yaabwe baagikwatira mu kibuga. Ekitundu ekyo twakiwunzika bamaze ogwali gubasisinkanyizza era nga buli omu ateekateeka kudda gye yali ateekwa wabula nga Lucky ebimu bimutabudde. Katuve wano tweyongereyo n'ekitundu kyaffe eky'olwaleero mu ssuula eno yennyini ey'ekkumi n'omunaana ensisinkano teba ya lumu. Nze ne Sitenda nga tunnyuse emboozi eyalimu okwetunuulira ng'abasumagira, okumwenya ng'abeekanze, mpozi nangwe okukangaba lw'emmeeme olw'ebibuzaabuza ebyantomera ku olwo. Butereevu nagenda wa mukulu wange kuba gye nnali nteeseteese era naye nasanga yanninze dda. Mu kugendayo nali nneesunga kuddamu kulaba ku ssanyu kuba nali nnakoma okuwuliza ebimufaako ebbanga ddene emabega. Wabula ebyembi nga ntuuse mwannyinaze yantegeeza nti Ssanyu yali yagenda dda era mw'eryo ebbanga nga yaakafuniramu abamuyambako ba mirundi ebiri miramba. Eyaliwo mbudde buno we natuukira saamusangawo ng'aliko gy'atumiddwa. Engeri gye nnali nkooye olwamala okunaabako katono nga neeyingirira bikunta male okuwummulamu. Nga ndi mu buliri najjukira engeri gye mbaddemu ne Sitenda akamwenyumwenyu ne kambuna amatama ate oluvannyuma nga kasikirwa ebimbuza embiibya. Era eyo mu kulowooza ebinyuma ssaako n'ebibuzaabuza n'otulo gye twanzibira. Natwebakira ddala era ŋŋenda okusisimuka nga zoolekera kuwera nnya ez'ekiro. Nga ngezaako okwayuuya n'okwegolola bwe mbudaabuda ebinywa ebyali binjebye, okuwulira abanyumiza mu ddiiro era nasooka kulowooza nti yandiba mwannyinaze ne kawala ke. Wabula bwe najjukira nti waliwo n'eyali atumiddwa ne nteebereza nga ye yali akomyewo. Navaayo mu kisenge nzije mmubuuzeeko era engeri amaaso gye gaali gandobonkanye saasooka kumwetegereza era olwamala okumulamusa ne nfuluma wabweru nnaabeko mu maaso nzigwemu otulo tuli neetabe mu mboozi eyali egudde amakerenda. Nga ndi mu kugeeyiwako oba omuwala ono yayogera ki ekisesa? Nagenda okuwulira mwannyinaze ng'awalakata akakule bw'agamba nti hahaha naye maayi luliba olwo olinzisa enseko mukazi. Nasooka ne nnyimirizaamu bye nnali nkola nga bwe nneebuuza muli nti taba nga ye maayi. Naye olw'okuba kye nnali njagala okuteebereza kyali kinene ekitaali kyangu wadde, nakimanya nti abantu basobola okufaananya amannya era nnabireka awo nsooke mmalirize bye nnaliko. Nga mmaze ekyali kinfulumizza, naddayo mu nju era nnasanga omuwala ono ali mu kuteekateeka ddigobe. Nagezaako mmwetegereze ndabe oba ayinza okuba nga takoma bukomi ku kya kufaananya linnya na gwe nnali mmanyi wabula ng'era amufaanana endabika sinakindi abe ye yennyini nfe ekitiibwa. Wabula engeri gye yali atudde akubye amabega ku ludda gye nnali mpita, saasobola kumulaba mu maaso anti ne mwannyinaze yaliwo kumpi nga saagala kumufaananira alina kye nnoonyereza kuba nateebereza nti singa ndaba nga nfumba okwetegereza eyali tansinga kinene oba nze okusinga ekisusse mpozi okwedyamu obwedi yali wakundowooleza binene okwawukanako ne kye nnali ŋŋenderera. Nasooka ne nzirayokko mu kisenge emale okutebenkeza emmeeme eyali entawuka ndyoke nkomewo mu bukkakkamu bw'ebirowoozo. Wabula nga ndi eyo mwannyinaze yampita nti, Lucky mwana wa nnyabo, bw'ojja n'omala okufuna ky'ogabula enjoka n'olyoka oddayo ne weebaka. Wadde tujjudde kiro onaatusonyiwa ffe zino ze twamanyiira munnange. Nga bwe nsekereza navaayo mu kisenge naye nga mpulira omutima ogulya sirina bulungi kuba eggaba gye nnali nsookedde nali nvuddeyo siyoya. Naye olw'okuba emmere yali emaze okuteekebwateekebwa saayagala kufaanana abatawaanyirizza bwereere kwe kwevaamu mmale gajja wabula nga nina n'ekigendererwa ekirala eky'okulaba n'okwetegereza eyandi mu bwongo. Wabula nagenda okuwenjula olutimbe ng'eyali agabula amaaso gamuli mu mulyango mwe nnali era n'agange ku ye kwe gaatuukira. Nga yakandaba yasooka n'afaanana alozooledde era nange bwe ntyo. Yampita nti, Lucky. Ko nze nti, Maayi. Ekituufu yali ye kennyini Maayi eyali munnange bwe twakula era bwe twasoma n'okwagalana mu ngeri eyali yeegombebwa abakulu. Olw'essanyu essowaani gye yali akutte yatabuti nga bw'apapa ayimuka ajje okumpi we nnali okumpa akafumito. Ekituufu nange singa nalina kye nali nkutte mu ngalo tekyandisigaddemu anti essanyu lye nafuna lyannafuya ng'omuyala omuyonta atalina na ssuubi. Wakati mu bugayaavu bw'omubiri ate bwo obwongo nga bukola butassa mukka okumbuliza mu ddungu ly'ebirowoozo. Era akafuba ke kangugumula okudda mu ntegeera yange n'okumwenya ng'ow'amalibu alonze erinnyo. Mwannyinaze ng'atabuddwa yatubuuza nti, Abange, musooke munteeke mu kifaananyi. Mwembiriri kye mugamba mumanyiganye? Ekibuuzo kye kyanfaananira abuuza nnamwandu oba bbaawe yafa oba kale okubuuza nti Wasswa mwana wa Sswalongo? Anti nga ndaba munnaffe abuuza kirabika kuba abatamanyiganye twali tetuyinza kweyisa tutyo. Akafuba ffembi twakalwamu nga mpaawo anyega okuggyako entunnunsi ezaali zitukubira okumuukumu. Nze naye ebyokulya twasooka ne tubisiba ku mpagi, emboozi n'ekwata wansi ne waggulu wabula nga tujabulanjabule kuba bingi bye twalina okwejjukanya. Mu ntandikwa mwannyinaze twamugattamu naye gye byaggweera nga gye twolekera wamuyinze kye yava yeekwasa otulo bw'atyo n'atusegulira. Maayi yannyumiza bingi omwali n'engeri mwe yayita n'okufuuka omuyambi wa muno wamma nga byonna nnakunsa. Yantegeeza nga nnyina bwe yali yafuna akabenje akaamukutula omugongo, kale engeri kitaawe gye yali yazaawa edda teyalina asobola kumukwatirako ku misomo kuba eyali abiwomamu omutwe yali amaze okuseega. Era nti awo we yasinziira okutandika okuwatanya asobole okubeezaawo nnyina eyali amaze okufuuka atyo. Ampuliriza omulungi, kankusabe busabi onzikirize ku lw'akadde akaagala okutuwalana leero nsooke nfundikirire wano n'ekitundu kyaffe eky'olwaleero mu ssuula eno ey'ekkumi n'omunaana ensisinkano teba ya lumu mpaka omulundi omulala era amangu ddala we tunaakomawo n'ekitundu kyaffe ekirala mu ssuula eno yennyini. Twongere okumanya biki ebyo ebyaddirira. Atakuumira mpeera abankuumire era mweraba.